Mu mwaka gwa 2022 poliisi ng'eyambibwako ebitongole by'okwerinda ebirala bayaza ennyumba ya Michael Kabaziguruka Katumba Kawenakawa we bali bateebereza okuba nga yeenyigira mu bikolwa by'ekyekera. Wakati wa 2012 nakati ennyumba ya Kabaziguruka yakazibwa emirundi egisukka mu 5 ku misango gy'okulya mu nsi y'olukwe. Wabula ngono yadde yatuuka n'okutwalibwa mu nkomyi eruziro omwaka oguwedde. Ab'ebyokwerinda bali mu kuzuula ekintu kyonna mu maka ge ekyekuusa ku misango egyali gimuteekeddwako. Era nga ne bwe baba batandika okukola saaki tebakubuulira ki ekituufu kye banoonya. Okitegeera luvannyuma okusinziira ku bikolwa byabwe n'ebyo by'oba owulira nga boogera ku masimu, gozo boowulira boogera ne bakama baabwe, owulira bwennyini banyumya oluusi wabeerawo obwana obuto wawakana buuza naye mu nnyumba muno mulimu emmundu, mwali mulabyeko emmundu mu nnyumba muno. Emirundi gyonna ab'ebyokwerinda gye bazze baza ennyumba ya Kabaziguruka agamba twaliwo ebintu bye ebize byononebwa. Bakwata buli kimu bakasuka bweru, bamenya entebe, bamenya buli kimu tebaagala kumanya. Kibakwata bakasuka eno kimu bakasuka eri, ng'olebera ddala bo bazze kwonoona bwonoonyi. Okwongera okutegeera emitendera emituufu egirina okugobererwa okwaza ennyumba oba ekifo awasuubirwa obujulizi obuluma omuntu avunaanibwa twogeddeko ne poliisi. Waliwo osobola ogenda ofuna court order oapplyinga mu kooti n'olaga ekyoyagala okugjayo mu kifo kyoyagala okugendamu, era abagikuwadde okose balina emitendera. Oba ogenda ku kesi gy'oliko babanga bidagala nga ddala ebidagala amateeka gakulaga nti okujjawo ng'oli w'amayinja 3 ASP asiza superintendent okudda waggulu gwakkirizibwa okugendayo. Emirundi gyonna baali tebalina search warrant eyo, bazze bakozesa lyanyi lyabwe okujja okola search eyo. Wadde poliisi ekakasanga bwegoberera amateeka mu kwaza, waliwo bannamateeka bagirumiriza okukola emirimu mu ngeri etali ya kikugu. Nze ngamba nti poliisi bakyayetaagamu okusoma ennyo, okutrainingibwa, babulamu. Tugoberera amateeka buli kimu nga tukikola. Tebakoma awo, wabula buli kye balaba eky'omugaso eri gwe oba oli awo nabo nakyo bakinyaga. Munnamateeka Robert Kagolo agamba nti eno ensonga lwaki emisango egy'emujimiga poliisi nebalamwa n'okuleeta obujulizi mu kooti. Tugenda ne tumaliriza emisango ng'ate ebintu bye baatwala byonna ate oluusi bapoliisi oluusi baabikozesa, ate oluusi byayononekera emmotoka nga zaapakingibwa tebaabikozesa mu kooti. Bagamba muti mwabateekayo n'emmundu oba n'ebintu bino, lwaki bantu balowooza batyo? Ekyo tekisoboka ate nga beeyingidde eti nga twamenye luggi ne tugiteekayo. Abamu ku ababazi baazibwa nga Kabaziguruka bagamba nti ab'ebyokwerinda babalekera ekifaananyi kibi mu bantu baabwe. Ivan Kimukigozi, NTV Kusawemu.